Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako. Olunaku olwaleero njagadde twogere ku nviiri z'abaana abawere. Omwana oyo nga tannatambula oba kale ng'atambula naye nga tannava ku mabeere. Njagadde twogere ku nviiri zaabwe ezo zembeera mu basaze. Ebiseera ebisinga mutera okusala abaana abo enviiri abato. Mufuna makansi ne mubasalako, kati enviiri ezo zobeera omusazeeko oba oteekeddwa zitereka wa oba kuzisuula wa, kyekyasinza okubeera ekikulu ka vidiyo kano. Bw'osala omwana oyo enviiri kyandibadde kirungi n'ofuna w'ozikukulira oba w'ozisuula nga wanjawulomukko kwega tomala gazisuulasuulaawo bw'otyo, olw'ensonga nti buli w'osuula enviiri ezo z'omwana oyo omuwere nomala gazisuulaawo w'osanze kiba kyangu omubi ono okuzitwala n'abeera ng'akola omwana oyo ekibi. N'olwekyo kikulu nnyo enviiri ezo obeere ng'ozikweka oba ng'ozitereka bulungi. Kati bw'obeera ng'oli bbalibbali wa kibuga nga wooli waliwo ebitooke, nga bw'olaba ebitooke ebyo nga wooli olinawo ebitooke, bw'otema ettooke eryo wasigalawo ojjukira omugogo. Omugogo gwe guno ogulaba gwe bayita omugogo. Omugogo ogwo ofune okwata enviiri z'omwana oyo omuto. Bw'oba olinawo ebitooke ng'olinawo ekigogo, tugeze zino ze enviiri z'omwana nga bw'olaba zikwate bulungi obunyigenyige bw'oti bukwate obuteeke mu kigogo bw'oti. Olaba bukweke mu kigogo bw'otyo, buleke ewaawo bubeerewo, zijja kubeerawo bulungi nnyo. Omuntu ono omubi kijja kuba kizibu ziraba oba okutegeera wa w'ozitadde era okikola tewali akulaba. N'olwekyo enviiri ezo z'omwana osobola ozitereka mu kigogo nga kino, obikkula ekigogo ekimu n'obeera ng'ozisonsekayo munda n'ozireka awo. Kijja kuba kirungi nnyo bw'onaaba okikoze bw'otyo, obeera otaasa mwana wo okubeera nga tebajja mumukola kibi kyonna, olw'ensonga nti enviiri ezo bazikolerako eddagala omwana ne bamuwenza n'abwira ddala amagezi. N'olwekyo enviiri ezo muzikukulire. Kati oli ayinza okugamba nti ffe tuli mu kibuga tetulina bitooke, tetulina bigogo etujja zikweka. Oyiiya zikwate ofune w'ozitereka ebbalibbali. Oba osobola ozikukwata n'oziteeka mu kasasiro naye munda, kwegamba ogezaako okubuzaabuza omuntu ono n'aba nga tasobola kuziraba, ayinza okuzitwala. Mukitegeera, kwegamba nga bwe mukimanyi abantu si bangu, bawunza abaana b'abantu. Naye nga kivudde ku muntu oyo eyakwata enviiri ezo n'agenda n'azikolerako eddagala. N'olwekyo njagadde mbeere nga mbabuulira n'ekyo, enviiri z'abaana abo abato. Ky'oba olaba ng'abaana abo balwawo okubasalako enviiri, baba beewala ku ebyo. Kujjako ate n'ekirala, era nakyo kikuuma n'obuyonjo, kuba buli w'osala enviiri n'ozireka bw'otyo ate omwana oyo asobola zikwata n'aziteeka mu kamwa, ate nga si nnungi omwana omuto kuzirya. N'olwekyo kyenjagadde okubeera nga mbalaga mukukulira enviiri z'abaana bammwe, oba si kyekyo muleke, tomusalako nviiri, muleke abeere nazo paka bw'anaakula osobola omutwala mu saaluuni. Mu saaluuni n'owozirekayo tekiba na buzibu kuba ziba zeegasse n'ez'abalala. Kizibu nnyo oli okujja n'azirondamu, yo mu saaluuni tewalina buzibu, mukitegeera. Naye ng'omwana omutwala mu saaluuni omuteekako masiini eyo alina okuba ng'akuze, mukitegeera. Wabeera omuwere si kirungi mutwe gwe kuteekamu masiini, naddala ng'akawompo kakyakuba. Nekyo ndowooza mukitegedde. Nja kuba nnyongera obbannyonnyola ku nsonga eyo. Kambe WhatsApp namba yange eri 0778734 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako mbeere bulungi. Mweraba.